The elected president of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, wetwogerera kati omukulembeze waffe, omukulembeze w'abantu, president w'eggwanga lino eyalondebwa bannayuganda, President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, olunaku olwaleero abadde mu bitundu eby'Busoga era nga President, poliisi n'amagye bigezezzaako okwagala okumutangira, okumulemesa okutambula okutuuka obulungi abadde alaga, ne President bano abeesobolera mukwano gwange. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kyakoze DPC taliddamu kukola kamanyiiro, ajja kumanya waagwa era ajja kumanya nti eggwanga lino liriko nnyini waalyo era lya bannayuganda. Oyo abatuma okukola bino ebikolobero wano talinaawo kake, yajjanga bannayuganda abalala bwe tubeeramu era yajja kubba. Yatwongeramu obubaka obumutegeeza nti byobbyeko bimala, kano akaseera tetunuulidde kiki ky'okoze wabula tunuulidde kulaba nga tuwangula ggwanga. So Mwami Museveni n'akabinja kutwongera obbategeeza nti mube mu by'okutiisatiisa abantu. Muleke Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine akozese freedom ye gy'alina okukozesa ate era atwala Uganda eno mu maaso. Mwe mulowooza nti mugenda kutambulira mu kumutiisatiisa nga buli waayita ng'omuweereza DPC, we muweereza abapoliisi, we muweereza buli kimu. Twongera obbajjukiza nti ate awo twayiseewo. President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine buli kimu akikola n'amateeka, agezaako nnyo okulaba ng'akola ekintu ekituufu ekigenda okuweesa eggwanga lino ekitiibwa. Naye mwene mwe mugezaako nnyo okumunyigiriza ennyo okulaba nga mumutuusa n'okumulowoozesa oluusi okukola ekintu ekirala. Bantu baffe, obubaka buno buli eyo wammwe ne tubagamba nti buli kimu kirina akaseera kaakyo. Kaseera kammwe kanaatuuka, ate simanyi ki kinaavaamu, naye bigambo bye baganda bange President His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amutabukidde n'amugamba ssebo manya wookoma, oyo akutumye okukola kino si gwe ogenda okubeera naye paka era mukwano gwange nsonga Nganda alright, tuliyiganga eno munda, President amaze okugulawo office yeyiganga eno munda, yiganga nnene namungi w'omuntu. Muganda wange ekiri mu kabuga kano ngenda kufuna erinnya lyako, bagaddewo buli wamu, abantu bagaddewo basobole okujja okwerabira ku President. Kino kirina sawundi ennungi kusinga leero mali. Abe Masaka mbatumiddeko ate mwe mubikolera ddala ku nsonga ekwatagana ne NUP saako ne Kyagulanyi. Mwasalawo nti yoyo njagala okutumirako muganda wange ani Mayinja, njagala okutumirako muganda wange Mayinja Masaka ku New Express Hotel. Kutumiddeko nnyo mukulu Mayinja, webali ddala kubaayo awo ku New Express Hotel. Bannange kite tuliko eno abannayuganda banase Kyagulanyi Ssentamu essanyu bamwaniriza buli lwali. Mukyala w'omusajja baganda bange, tuli muyiganga lino lyessanyu ekibuga kyaggaddwa, toyina wadde woyinza kugula luzzi kakunywako yadde ekyokulya olw'ensonga abantu badde balina okujja okubigumiriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu.
omwana Ngobi bwatyo bwafaananye. Oyo ye Meya Jinja City. Security agiwadde President Mulo, Meya Jinja City, Bobby Giant. Abaana b'Ejjinja mumulabiranga ddala, mufe ku bali aboogeza ebirimi mbw ate nate mumulabiranga ddala omwana oyo. Abaana b'Ejjinja muve ku bali mbw ate nate oyo tajja kuliisa birimi kubanga tumugezesezzaako ebbanga eddene. Essente obusente tezimumalaamu. Ensonga zaaliko nnene nnyo zisinga ssente. Ensonga zaaliko za ggwanga zisinga okulyako nga muntu kinnoomuso. Abaana b'Ejjinja the Bobby Giant mumulabiranga ddala. Tuli muyiganga eno munda, ekibuga twakivuddemu dda. Tuli muyiganga munda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala baganda baffe batuteekamu obwesigwa. Ne mulaba TV yaffe eno Ghetto TV ne mugibeerako. Mwebale obutatulekerera ssaako n'okusheyalinga. Okusheyalinga by the way kyekisinga obukulu. Lagala ekiri mu kisaawe. Abaana ekibiina bakitoloseemu. Kwatawo esaati olaba ngenda ng'onyweza. Abaana b'amasomero kirasi bazidduseemu. Abaana kirasi bazidduseemu. Abasomesa mu kirasi tebasigazzaamu mwana. Guyinza okuba olunaku lwaleero bakomyawo okusoma, ebisigadde bya nkya. Kirasi banaaziddamu enkya. Weewaawo oli ku Ghetto TV, amanya Buganda Ronald Mugenyi okuweereza. Oli ku Ghetto TV live. President olunaku lwaliro amaze okuggulawo ofiisi mu bitundu by'eyiganga eno munda. Naye erengera ekiri emabega. Oli kumukuti okwasama Uganda. Mbebaza nnyo, mwebale nnyo okungoberera, mwebale nnyo okubanga mufolowinga sama Uganda, okubanga mulaba ensonga zitambula. Mbebaza nnyo so much. Abasirudde bangi nnyo naye abasirudde kuba tugenda kudduka. Olabanga ali mu kubasiibula. Olabanga abasiibula. Abasiibudde tusobole okwongeramu ka speed ku kisaawe gye tugenda. Agezezzaako okubasiibula naye balemeddeko. Agezezzaako okubasiibula naye balemeddeko. Muganda wange, abantu abagoba bamugoba olugoba bayitirivu nnyo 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 nnyo.
mwagala mwebale omusaada okumwagala aya abasoga bakoba pulezidenti bamwenda ino kyokka n'osanga bali simanya baani nga beewuggoosa bannakabuubi bakobye Museveni be Fuga be bakoba Bobby muganda wange ekiri emabega emmotoka zigezaako okudduka naye abantu bagoba emmotoka okufaako obufu emabegaawo. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu omulangira addako alindiridde okutuula mu ntebe y'eggwanga Uganda. Abaana b'e Buganda Egwe abasoga bayagala Kyagulanyi. Temulaba nti bannayuganda mwagala Kyagulanyi naye abasoga bayagala Kyagulanyi n'amasaati bagajjamu. Bannazala baabwe banaalabira eyo naye n'amasaati bagajjamu. Abasoga bayagala Kyagulanyi. Mukama abaana b'Embalala mwagala Kyagulanyi, ab'Eyisingiro mwagala Kyagulanyi naye n'abasoga baagala Kyagulanyi, abeerira mwagala Kyagulanyi naye n'abaana b'e Busoga bo baasalawo okwagala Kyagulanyi. Busoga yonna Meya Bamu Lulenzi nkutumiddeko akija kumihanga byabo akija kubona amashemerwa menshi kumulakikora mwe bari munonga oke twambuke ate mu bitundu bya Arua oke abana ba Arua ate mapenzi kobango ate kunyukutuka Kyagulanyi kunyukunya kwa polisi bagambe luzungu bali luzungu alumanye kote polisi akugamba togere mu nyumba buli muntu okutegeeza olulimi lwabwe ensaali lwanda oroze mutegeera abaana ba Ggulu abaana ba Arua abaana b'Embale twala omukisa guno kagole omukisa guno okubategeeza ensonga zino mu lulimi lwabwe kubyemanyiko. Oli ku Geto TV erinnya nze Buganda zona akinyukinyuko kinya nyuko kwa Kyagulanyi tegezo kwa polisi kwa Museveni kwa polisi and the change. So yemanyimu mwegendereze polisi ya Museveni okubanga ekozesebwa mwegendereze Museveni mubbi munyesi embalegezako okubanga amenekokinga n'abantu balira Geto TV pulezidenti waabwe omwagala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abantu b'e Masaka mbatumirako mwenna abali mu Masaka ku New Express Restaurant nkutumiddeko nnyo muganda wange oyo naayagala waayagala Bukoto eyo ayagala Bukoto oyo ewa mwana mulenzi
Kalose kulinga mama nana yenda kuzira ko. Yimba bulusoga ngage tuliyambale ngule aluyimbye mu lusoga alukobye mu lusoga baba olukobye baba bana abasoga basalawo Nako obwavu bw'obalumiza emyaka 3 olowooza bayinza okwagala. Emyaka 39 n'obalumya obusoga ate nga bye bimu ku bitundu ebyalina okuba nga bibeeramu ssente, ebyalina amakolero amangi, ebyalina bizinensi ennyingi, nga bw'ojjako Kampala ozzaako Jjinja, ebintu byabwe byonna byonna n'obyononooza bayinza okwagala. Akaseera ke tugendamu kavaawo mpitewo, akaseera ke tugendamu muganda wange kakulonda, naye tusaba bannayuganda mubeeremu, mugende mwewandiise, mugende mukeberere enkalala, abakulembeze b'oku byalo naddala ba NUP mukubirize abatuuze bagende bakebere enkalala, bagende beewandiise abaweza emyaka 17 ne 18 okudda waggulu, tusobole okulaba nga tugenda mu protest vote. Kanajja kawulira kagabe maje kazibe entenga zironze tezigenda kasobola kubanga kagenda kuba kakambwe muko. Neta atachimbo wayabuzize ekibuuzo mutuufu. Abasawo tusoma ne tufulumya abasawo buli lunaku nete kuliko yali afadde mu magezi gakola ddagala lya sirimu. Wapitumbu wadde tata Kimbo woyo mumulabanga atategeera naye ate byayogedde ekyabaddemu point for real. Tumaze ebbanga emyaka n'emyaka tufulumya bannasayansi abasawo naye tetufunangayokko eyevumbiriza ddagala lyefaananiriza lya siriimu wadde akagaali. Kati abasoma balagawa bagenda Dubai. Nengera omukwano abantu gwe balina eriiza ekisasiro Kyagulanyi Ssentamu. Nengera omukwano era
balwanyisa Kyagulanyi abongere ku ssente bakyali bange mukyalina omulimu omulungi. Lebo bakyazibawa kubanga balemereddwa. Abalwanisa Kyagulanyi bonna balemereddwa. Waliwo kino ekikyalo eky'amatama amanene oba kisajja oba kikyala. Bamakinya matama. Kino ekikola ku Soroti kikinyana matama. Takyalina byagamba Nsaasiba ayogera. N'ayogera. Tebakyalina. Bano bannabyabufuzi bannabyabufuzi tuli ba option bannabyabufuzi abasinga by the way eno ne bawa abantu ssente n'abagulya amafuta abaana ba boda naye emikolo kya boda nabegaawo kiri mu kukuwerekera ko ezo kye bajja true love bakiyita true love oh my God true love oli kusama Uganda oli kumukutirwa kusama Uganda osinzira okubanga olaba ensonga nga bwe zitambula. Thank you so much. Abaana b'ekawempe kujja mbasabakalukwate oba olyawo sikina kingi tumakosenge mandiso ey'okutusa eggwanga lyaffe. So akaluka kawempe ensi yonna n'omukatekeko amaaso nina abakulembeze abasse babalaze jjo atulinayo Salimu Serunkuma mafu atulinayo muganda waffe Mumaru Magala tulinayo Nalukoola tulinayo omusajja eyayingidde obusiraamu bamuyita Alex Muhammad yayingidde obusiraamu naye baŋŋambye kikoze kino alina okwemerera kuba kyali wange. So abantu bangi ki ekyamuyingiza obusiraamu obamugambye kawempe efugibwa basiraamu eteza yayingidde lwa byabufuzi omutima teguliiyo. Anyuma kusala mu lujjudde tumala mutayirira mu lujjudde. Muhammad Sebo tulina okumanya oba bakubikudde bagalubya tubuza Sebo Sebo ina n'okubikkulwa obikkulwa mu lujjudde sono kukwesiga wabikuddwa nene kawempe erabi ojagala leero n'osiramu kenja. So onako olwaleero tetulina poliisi ensonga lwaki olaba abantu batambula peacefully kyetwagala era baganda bange abapoliisi njagala okubawa obubaka buno tetulwanirira namwe baganda baffe tulwanirira mu njagala musirika mutunule mulowooza abantu bemulwanirira balina emyaka emeka okuva mu nsi Museveni atambula ayunga basooka mukubambiso n'adduka emisinde ngayinga omubbi neera mubbi bwemugwako ne gamugwamu so mutume mutule mulwanirira alina emyaka emeka mumulina emyaka emeka. So baganda bange njagala tulwanirira ensi yaffe tulowooze ku nsi yaffe buli kyetukola kikola olw'ensi yaffe era baganda bange bali mu make mumanye okusosola okuli eyo oli ku Ghetto TV ate nga mwena musaanire. So this time around nsaba amaaso gammwe emoji ab'amagye oba temuyinza tuukira kotiira wabula omwaka gwabakoowu tulirako olyedala ate nnyo wali omwana atene mwale kikukomo era mulaba erya Alex yali ejjeeko. So mbeera bwetyo bwekyatambula omulungi ali ku Sama Uganda abwekyo embeera bwekyatambula. embeera ate efaanagana kubwekyo. Alright, abali ku Ghetto TV ngezaako okwongera obajjukiza nti omukulembeze w'eggwanga omulonde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mungobi ali mu bitundu bino eby'ejjinja mu Yiganga nga wetwogerera ava kuggulawo Nasuti ava kuggulawo offisi mu kitundu eky'Enasuti mu Yiganga mu Busoga era nga wabaddewo namungi w'omuntu n'ayogerako eri abantu bano nga yetukulaze information nga wegitubiraze ng'ayogerako eri abantu. Essaawa zino ekkubo lino lye tulimu wano wenkulaga mu maaso koziffe tukulembedde naye ng'emabega tuteeka okuba tulinayo abantu omutwalo nga gumu n'ekitundu abamugoberera abali ku bodaboda saako ne mu mmotoka eza bulijjo ab'ebigere bwe twongezaamu ka sipiidi bamala ne bavaako kubanga sipiidi baba tebajja kusobola kugidduka. Njagala okutegeeza muganda wange nti ebintu byonna biri taratibu bulungi nnyo. Police has not yet intervened this organization era yensonga lwaki mulaba nti buli kimu kitambula bulungi, yensonga lwaki mulaba President avuddeyo abawuubireko abantu b'e Nasuti avuddeyo abasiibuleko
Yes, njagala bategeeza nti amaze okuggulawo era buli kimu kitambula bulungi. Essaawa zino waliwo pulezidenti gy'alaga naye nabagambye ebintu enkola ya loba style tujja kuba tubatuusaako awo waali oba waatuuse essaawa eyo. Naye abantu baayagala Kyagulanyi Ssentamu Robert eggwanga lyonna ensi yonna. Kale laba akabondo obubonda ak'abantu 10 n'obutawera bwe katuulako ku ssanyu lya bannayuganda obukadde n'obukadde obusoba mu 5. Lengera akabondo obubonda ak'abantu 10 n'obutawera bwe kalemesa bannayuganda bawera obukadde 5 n'omusoba